Baminisita mukaaga Abaggya abalondeddwa Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni mu kuweereza obw'enjawulo leero bazze ku Paliamenti okusunsulwa olukiiko olukulirwa Sipiika Anita Amongo. Omubaka omukyalo wa Kittigu mu disitulikiti Lilian Aba ye minisita ow'ebigwa bitalaze mu ofiisi ya Ssaabaminisita. Minisita Aba agamba nti ategeera bulungi wazze era azze kuweereza ssentalo. Area gyengenda kukikirira kikwatagana ku bya abarefugee ne ebya disaster ekintu ekikola nga togisuubiza nti egenda kubeerawo. Kitegeeza nti kyetaaga minisita oba omuntu ava mu gavumenti ng'ayina maanyi okutambula ng'ayina mutima kuyamba abantu era kyembasuubiza ngenda kukola. Omubaka w'abavubuka yalondeddwa nga minisita omubeezi w'ebyobugagga eby'ensibo agamba nti ebitundu mwe biri byakufunamu nnyo. Tugenda kuba abakozi nnyo mu ofiisi empya gye tuweereddwa. Nze ng'omukulembeze omuvubuka nsuubiza obwesimbu okulaba nga tuyutilizinga sekita bulungi eri enkulaakulana ly'eggwanga. Dr. Kenneth Omona yalondeddwa nga minisita ow'ebitundu eby'obukiikakkono bw'eggwanga. As you may know, that ministry was formed to deal with the post-war effects in northern Uganda, to ensure that government rehabilitates the north, that government causes socio-economic transformation, and then the development of northern Uganda. So it's a special program of government to ensure that that happens. Omubaka omukyalo wa Sironko District Florence Nambozo Wamala, minisita omubeezi ow'ensonga z'Ekalamoja agamba akulembeza Katonda. Mmanyi nti waliyo embeera ezibaddeyo ezitabadde nnungi naye weewaawo Mukama yamanyi lwaki alonzeemu nze ŋŋende ntambula olugendo lwe baali batambulamu edda. Nzikiriza nti Mukama alina ekyenjawulo kyagenda okunteekamu oba kye yantadde. Minisita w'ebyobusuubuzi omubeezi abadde omuduumizi wa UPDF General Wilson Mbasumbadi naye asunsuddwa. Dr. Balaam Barugahara Atenyi, minisita omujja ow'abavubuka n'abaana wansi wa minisitule y'ekikula ky'abantu abakozi n'enkulaakulana yaabwe yakyusizza dda n'ennyambala, asuubizza ku bavubuka aba NOPU abaasibwa. Mbamanyi ngenda kulwanira abavubuka abaasibwa, ngenda kusaba Pulezidenti abaana abaasibwa aba NUP bonna abasumulule tubarehabilitating tubongere mu labor force yaffe. Eyo point emu. Ekyokubiri ngenda kulaba nti abavubuka bonna mu ggwanga tufuna institutions eziba training ku skill. Agamba wakusubwa nnyo emijoozi era emirimu agitandikiddewo mu baana. What's the name of your country? Uganda. I'm happy to be with you. What's the name of your school? New Treasure Junior School. So do you know I'm your new Minister of Children? So I will be your new Minister of Children and I will work with you closely to see that you solve your problems as children.